Jolekedde kwere miezi ebiri nga polisi linaba ne 15 amukubasiba abakwatibwa ku musango gukuti yali omugizi wa polisi mugwa Alfred Kawese derevo ne yali omukumi nga 17 omwezi gw'okusatu ekulambira mu Gombole Nakawa kino okusolwa kyava kuba kyala abasibo okwemulugiza ku kkooti Nakawa ku lwokutaano nti polisi yakwata abaana baabwe nga n'okutuusa kati tebamanyiddwako mayitire. Okusinziira ku mwogezi wa polisi mu kampuni Emiliano Kayima abaana bano baabasibo okuli Muhammad Mbazira Ramadhani Igenye Kayimanga ali ku polisi nagala malamulude ku nsonga zino n'agamba nti polisi ng'abiri mu omwezi ogwokusatu yakwata abaana 15 okuva makaga Mbazira gasangibwe Namasengere mu Gombole Nabbale mukono oluvannyuma lwa kitaabwe ne banyaabwe okuli Hadija Bint Salim na Aisha Mpire okukwatibwa. Era ewuwe twakwatirayo n'abakyala be twasangayo babiri, Mpire Aisha wa myaka 24 ne Hadija Bint Salim wa myaka 25 bakyala be. Waliyo abaana 14 asembayo obutonga wa mwaka gumu, asemba obukulu wa myaka 16 ate we myaka 16 nga ye maama w'ono w'omwaka gumu. Wabula boba mama bana bano okuli n'abalanga Zaitun Hilalingo no Wahigenye nga ne musibe ku musango gwa Kawese Fatuma Najjuma ne Saidat Nansubuga sibasanyufu nga batenda polisi timu olukomba bana baabwe okuli n'omwaka ogumu ne babagalira ne babalemesa okubala bako okumala ebbanga eryo lyonna. Obuzibu bwe nnina mpira nja misinga omwami wange misinga n'abaana bange. Bana bogende bukede tivatogezi na kuno bulumi mwe bayita mu kisira kino kyebamaze nga tebawuliza ku kifa ku baana baabwe. Bano basibye polisi okutaba nabo babwe n'eddembe ery'okubira n'abaana baabwe ate omu ku bakyala bano asangiddwa ng'aliko ebisago nga yampiire alumiriza polisi okumutugunya ng'ali mu kaduukulu ka Kireka ne bamutuusa ne ku ssa lyaliko era nga talina mbujjanjabi. Bakuba nnyo Kireka ne bafumita amatuko nga tegawulirako wadde bigaana era ndi wakufa kuba siina kyakukola siina njanjaba wadde bwe yali anjanjaba bamusiba. Kayima wakanyizibwa okutulugunya omukyala ono n'agamba nti bwe kiba nga kituufu waliwo omusirikale yamutulugunya oyo yakikola ku lulwe era nga bwekinaasuulibwa nga kituufu ajja kuba avunaanibwa. Okutulugunya omuntu yenna tekikkirizibwa mu mateeka ga Uganda n'etteeka weeriri baali baka ne bwe kibeerawo ofiisa baakikoze avunaanibwa butereevu mu mateeka. Wabeerawo yatulugunya munne anaakinnyonnyoka. Kayima ategeezezza nga bakkanyize ne maama baana bano okugira nga bawadde poliisi ebbanga lya wiiki nnamba ng'eyongera okunoonyeza ku nsonga zino agambye nti olw'okuba bali balowooza nti abaana bano bonna baazaalibwa Mbazira nga bavuddeyo bataata balala okuli Higenye ne mutebi abeere mbalala ensonga zino bazikwasizza kamishona wa poliisi akola ku by'okukusa abantu Moses Binoga ne ttiimu eyongera okuzinoonyerezaako. Balina obulumi nga bamaama naye tubasabye batuwe akaseera katonoko Commissioner Binoga timu ye agitaddewo egenda kukola ku nsonga eno era kyemmanyi agenda kubasinkana mangu. Wabula agambye mu bbanga lino lya wiiki emu abazadde bano sibakkirizibwa okulaba ku baana abo. Ebyo ebigudde mbalo ya ku musinja ogw'eddiini bawadde poliisi ennaku musanvu okunuddira bannayuganda ku kikolo ekyokukwata abaana abo nga basinziddwa okuwona lwabwe olubadde ku popo mu ndeeba nga bakulembeddwa mu Judi Mbabali bategeeza nti kikola kya poliisi kiyakola kimenya amateeka guno musango gwa Dagomola. Bongeddeko nti abaana bano basiraamu ng'ekifo ky'amateeka omu tekisanidde kubanga si kya busiraamu kigenda kikontana n'eddiini. Ewantu omwana we walina okutwalibwa wateekwa okuba nga wali gazeted nga walina layisinsi nti walabirira abaana tebamalaga mutwala mu kifo bino byonna byonna poliisi teyabikola. Baagala ne poliisi eririra abaana bano n'abasadde baabwe olw'okutulugunyizibwa mu bwongo. Tochi etteeka lyaffe ligamba bw'oleeta tocha muntu you must compensate that person oteekwa okuliwa poliisi erina okuliwa. Basabye nti singa poliisi egenda mu maaso n'okubira abaana bano endagamuntu olw'okuba nti abamu ku baana bano tebazaalibwa bazadde abo etandika n'okubalabirira kuba bafiirwako bazadde baabwe. Henry Nsubuga, Nages of Setima, Oxakede Gulino, Rob Kede TV.